tubaniriza mwenna saidi zeno tuli mukaliro district ekyalira kiyita tuli Bulumba Bulumba gyetusanze bannyinaze gyetusanze mikwano gyaffe naye nga balina ebisoomooza bye baayitamu mu biseera bya COVID-19 akaseera kano njagala mbatuseeko ttiimu eno y'abaana bawala ne balina bye beetaaga nga bo abamu balina abaana abalala bali mbuto nayezikiriza it is not the end of life kati njagala nze naawe tukyuse obulamu bw'abantu bano bwe kutuukira ne kugamba njagala tugende ekali nga njagala ojja osisinkane ku bantu bano tukyetaaga future ya kugenda maaso ensonga lwaki nazze njogereko nabo mbazeemu amaanyi kati nno gwandaba kuno kwekuyita gyoli kyonna ky'osobola oba osobola okugula ekiveera kya pampa weland good oba osobola okugula sukaali oba osobola okugulira omwana engoye that is well and good so njagala tukwatire wamu bano si be bokka abali wana abala bayinza obba baganga okujja nga batyo swala nes I believe nti bwe neegatanze naawe tusobola obbaako kye tukola okukyusa obulamu bw'abantu beera nange ngoberera nzira mwaka gujja naye tubeere kimu tulabe nga tukyusa obulamu bw'abantu mukama abawa omukisa Happy, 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 happy. Chaka, so I'm going to make fun of you now.